Ho! Mtu wa saku chiko wenti. Mpuri ranga nejerede. Nisango jona. Jiwa wadewante kako. Ngapa nimempende kumabega. Mpuri ranga nejerede. Kubanga nga ansabye enti banda nga nwanye sina kusaba nga nwanye mu bukulembeze tebakiriza kuogera kigambo ai naye munzikirize enti yogerereko nga nwanye n'abantu nimbaga banangi bali wana mu kitongole abamu bavugirira ne bakansala banwanyise.